Gorora of Uganda. Majaga kube ngumi na ukakasi. Na yene ngamba, bagami unayiba kichusi laga kwa tunulilo mchala nga inoru kuto rufamu. Na ngamba, tunulilo kuto rufangene rufamu. So we got him, let's have a wonderful photo with him. Yes. Awarded by Dr. Joseph Ruyonga, the Member of Parliament. Yes. Uganda is the pearl of Africa. The pearl of Africa, Uganda, ye chasizo kube ademyo mulamu, ye chasizo kube ademyo mulebe, ensoro, ensosi, enjasi, emika, emyara, tijinye tutaina banange. Mwebale kwa gana tourism, tupromoting endo local tourism. Tuagaleba nansi okumanya ebyobulambuzi bye balina. Olwaleero twandibaddenga hoima yoneri wano. Tuli mu kutuukuza lunaku lwa World Tourism Day. Era twebaza nnyo mmeeya, twebaza nnyo minisitule ya tourism okubeera ng'olunaku olwaleero tourism emukuliza wano. Twebaza nnyo minisitule okubeera nga etadde ssente nnyingi nnyo n'okukwata ebifaananyi ne videos. Tuzilage bannayuganda era mu kaseera ngamba minister titwagala tourism to localizing abantu batandika okumumanya abantu bali mu kikuba eyo batandika okutwala abaana mu zoo batandika okubaleeta balimu ensozi fenna tukkiriza tituli bannayuganda era bwenna bali presenting the gwanga lino mwebale nnyo tukyali wano tugenda kikuba paka ku makya twaze ne bainfluensa bonna abazinye bamazina ngendo zino ekiro bannange you guys watch out mukama katonda ayiza byonna tusaba ayongere okutukuuma nga bwe tuwaze tusaba mukama atukuma akakuba kabadde k'amaanyi kabadde ka mukisa.